Ekyamazima bwebanga kituufu gavumenti ya Uganda ebitema ssente z'etuteeka mu banka, kino kyo nze nja kubeeyambulira paka ku paalamenti. Ekyo mbabuuliddeko ne ntuuka ng'ezange nti banka yaziggyako. Ekyo mbabuulidde. Kweyambula mujja kutubuulira oba abakozi ba gavumenti lwaki tebatandikira kuzaabwe ne batandikira ku z'omuntu wa wansi. Waali wabaddeyo omuntu akola mu gavumenti ali kuvayo okwetaaga ssente zange bazitemye akamanyiiro ke balina. Lwaki batandikira ku muntu wa wansi? Nze mbabuulidde ezange nja kubeeyambulira. Mwagala tukwate esente tufuule gundi paadi tuzeepaadingise. Ye munange tunazeepaadingisa paka ddi? Abaana abaabwe basomera amasomero ga bbeeyi. Owulira? Okusoma kugenda kuddamu. N'okukwata akasimu ko n'ogamba kakatereke mu bbanka. Abaana banaddiramu okusoma nkaggyeyo. Kaakati mwagala kututwala nga ki? Kikyo? Hmm? Muguze emmotoka ez'ebbeeyi, buli mukungu akola mu gavumenti afunye emmotoka ey'ebbeeyi. Kwegamba ne mututwalira ddala ng'effe okubeera eno ng'abaddu. Kabatanda ne nkomawo ng'eya nga bannaye nga mpulira nti munnaye kakati obusente bwe babadde buteeka mu bbanka mugyategeera, mugyakitegeera, mugyakitegeera. Okuba kubeeyambulirawo ku palamenti nja kweyambulirawo kwegamba mbabuulidde. Bannaye tubonaabona ne tubeera ku ddungu n'okola emyaka n'emyaka obusente n'obutereka oli kubusonda. Okomewo okolemu ekintu ky'omugaso nga mubeereyo musindika amannya nti tugenda kuggyayo ssente eziri mu akawunti ez'abantu. Nga ekyo ekiragiro tetunnabakiwulirako nga mukiyisa mu palamenti y'e Uganda. Mulowooza nti ensi zonna eziri kukulaakulana zimala kubba bantu? Irene, ekintu kiri bwe kiti abaana kye bataategedde. Hmm? Uganda gavumenti tekyagala kwewola wa wabweru oba tekyalina ndoza bantu bagiwola wabweru. So kati ng'era baate nga mu mabanka erina abantu abasevinga ssente nga ssente zibeerayo nga tebalina kye bazikozesa oba okitegeera. Kati babawo bwe kusalawo basobole okuggyayo ssente ezo bazikozese essente ezo baba bajja zizzayo ku akawunti zaffe okitegeera. N'ensale zaffe zonna n'abannayuganda bennyini abali mu Uganda mwennyini oleke naffe nti abali ku kyeyo ffekka n'abali e Uganda waliyo abasevinga nga bali Uganda oba okitegeera. To wali weewozeeko mu bbanka nze nali neewozeeko mu bbanka ng'osuubira ssente ezo ze bakuwola ziba z'abantu ziba z'abantu abasevingayo okitegeera. Bbanka ewola abantu bw'ewola abantu abo ssente z'oba ogenza okwewola teziba za nannyini bbanka oba nti ziba za ba members abasevinga mu bbanka okitegeera. Era bw'okozesa ssente ezo omala n'ozizzayo ssente zo zaabwe n'amagoba gaabwe. Kati wekigenda okuba nga ne gavumenti gavumenti ejja kuzeewola ng'eziggyeyo ezikozesa ebyayo by'eyagala etusoloozeemu emisolo ezzeeko ssente z'abantu tesobola kulya ssente z'abantu lwakuba abaana akuba abantu baakoowa gavumenti ya Museveni ky'oba osooka okumanya ky'oba osooka okumanya baagikoowa kati baagikoowa n'ekirungi ekirimu bagyogerera kibi nze bwe ndaba nga nze obwongo bwange kuba olwedde ky'oba osooka okumanya nti ssente zo zibadde ku akawunti naye ng'era baziwola abantu oleke nayo bino gavumenti byete tegenda kuddamu kwewola wabweru era abadde bazigaba baziwola abantu kinnoomu oba okitegeera essente ez'abantu ababankinga abadde baziwola abantu nze bwe nsuubira babadde zizzaako tugume. Bannammwe mbabulu mumanyi Daphne gye Daphne twalina Daphne ku Verdant naye twamulekayo yo Munyankole mwana gwe sister we abadde atuluka ne bakola ki ne bamukwata. Balina group gye babadde boogera nabo nga badiscussinga mwana gwe nga kumbe mbu mbu mwabiwuliddeko mbu bali oba ssente zo zibeera ku akawunti nga tozikozesa bali kuziggyayo. Mwana gwe muganda we bamuggyeeko ssente ndi awo mbu ono naye ava muweereza message mwana gwe kati simanyi nakumanya abalina ssente ku akawunti mukebere munnange. Abaana siwulidde oyo yekka abaana bayogereddeko wano eno mbu bali kuggyayo ssente mbu bali kuggyayo ssente tebaagala ssente zibeeyo ku akawunti. Bannammwe kati simanyi na kyakukola naye kati byakwebeeramu ba sweetheart.